Amanya Rose Nyanzi. That's her name, Rose Nyanzi. Ndi musanyufu kubanga nze ndiwo akawungezi ka leero. I'm so happy for it's me that's here this evening. Ate kuva wiiki yatandika mubadde wano. And from the time the week began, you have been here. Nzikiriza temusigadde kyekimu. I believe you have not remained the same. Nze bonna ababadde wano bankoze bulungi ng'omuntu omu. Everyone that has been here has blessed me as an individual. Nzikiriza tukyagenda mu maaso n'okuweebwa omukisa. And I believe we are going to continue to be blessed. Naddala nga tweguddewo. Especially if we open up ourselves. Mukama mwebaza. We thank God. Nina interpreter wange gwe njagala ennyo ddala. I have my interpreter that I love most. Kale mwagala mumukubireko mu ngalo. Thank you, Mami. Mpagala nnyo Wilson. Thank you. Nkitegeereza ddala. Embeera naye wano mpulira ddala nga nkulukuta bulungi naye. When I'm here with him, I feel I flow with him. Kale eyo family y'abainterpreters njebaza kubanga yalungamizibwa bulungi. I thank the interpreters' family for their responsibility Naye kunsigamu. and gave this interpreter to me. Ono wange. He's mine, Mukama mwebaza. and I thank God for him. Naawe funayo munange saba Mukama akweyo omuntu agamba nti ono wange. It's my prayer that you also get someone that says you belong to them. Mukama mwebaza nze yampa interpreter. I thank God because he gave me an interpreter. Mukama mulungi. God is good. Abayimbi bonna bagenze. My God. My God. Kale mbadde ngenda kuyimbayo oluyimba lwange. I was going to sing my song, but I don't see the choir Manyi members. banambakinga. Naye kitalo. Nsobola okugamba nti kitalo. Boogwabwe guwedde bagenze. Kale Mukama mu byonna birungi. It's all good. Mukama tumwebaza nti tuli mu wiiki ya kusaba. We thank the Lord for you're in a week of prayer. Twagiyita kunoonya Mukama. We called it a week of seeking the Lord. Omutwe twaguyita okunoonya Mukama. We called it seeking the Lord. Kati buli omu mu ngeri gy'agiddemu kunoonya Mukama kye kisinga obukulu. In whatever way that you have come, seeking God is the most important thing. Mukama mulungi. N'embeera ye n'omutwe wansi w'okunoonya Mukama decision making. I have a sub-theme under seeking the Lord and decision making. Decision making mu kunoonya Mukama. Okola okusalawo ng'onoonya Mukama. Mukama mulungi. Amen. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Twayeyanjudde yamanya bagategedde. Bagategedde amanya gaffe. Rose Nyanzi. Rose Nyanzi is her name. Mukama mulungi. God is good. Ebintu ebimu bye tulina okutegeera nga tusazeewo okunoonya Mukama. Some of the things that we have to know when we decide to seek the Lord. Oba tulina okutegeera nga tusazeewo nga tunaasalawo. There are certain things that we need to know if you are going to decide. Tekinaba kunviirayo bulungi nga kyenina oba kyolina okutegeera nga kale nga sinnasalawo. What I have to know before I make a decision. Mukama mulungi. God is good. Ebimu ku byo. Some of them. Don't give up. Towanika. Kale tokategedde. Ebimu ku byo. One of those things. Towanika. Never give up. Decision making gwe mutwenze gwendeese wansi w'okunoonya Mukama. My sub-theme is decision making under the main theme of seeking God. Towanika. Don't give up. Tosalawo kuwanika. Don't decide to give up. Towanika, genda mu maaso. Please continue, don't give up. Bwekuba kusaba towanika nti nkooye kambiveemu. If it's prayer, don't give up on prayer and you say, I've stopped here. Towanika. Don't give up. Enjala eyinza okuba nga ekuluma nnyo. You may be so hungry. Nga n'ekyosiibulukukirako tokiraba. When you don't have even anything to use to break the fast. Naye towanika. But don't give up. Genda mu maaso na kusaba. Continue in prayer. Towanika. Don't give up. Ekirala.
And then another thing, be an encourager. beera omuntu azzaamu abalala amaanyi. Wow. Ate naawe nga wezzaamu amaanyi. As you also encourage yourself. Bwe bw'otezzaamu maanyi. If you don't encourage yourself, oyinza okuba akuzzaamu amaanyi. you may have no other person to encourage you. Kati nga weewaddeyo okunoonya Mukama. So if you have decided to seek God, sooka wezzeemu amaanyi wekka. please encourage yourself Ogambe ngenda kunoonya Mukama. and decide that I'm going to seek God Ku lw'ensonga eno n'eno. for this reason and the other. Wezzeemu amaanyi wekka. Encourage yourself. Nkugambye bw'otezzaamu maanyi. If you don't encourage yourself, Nze ngenda kujja ate nga kumalemu bumazi. I might come and discourage you. Ate kimu bw'owezzaamu amaanyi. But if you encourage yourself, N'omulala ojja kusobola okumuzzaamu amaanyi. you will even be able to encourage another person. Hallelujah. Amen. Tosobola kuzzaamu muntu maanyi You cannot encourage another person nga bwe tosobola kwezzaamu maanyi. when you cannot do so yourself. Tosobola. You can't. Sooka ogezzeemu First encourage yourself, oyige okuzzaamu abalala amaanyi. and then you'll be able to encourage others. Mukama mulungi. God is good. Tuli ku decision making. We are talking about decision making Kati mu kunoonya Mukama. and seeking God. Ekirala beera n'okukkiriza. The other thing is have faith. Beera n'okukkiriza. Have faith. Bw'obeera n'okukkiriza When you have faith, kikwongera amaanyi. it gives you more courage. Bw'obeera n'okukkiriza When you have faith, oyambako abalala nabo okukkiriza. you can help others with your faith. Omuntu asobola okutunuulira embeera gy'olimu Someone can look at the situation in which you are n'akusaasira nnyo. and has pity on you. Ono anaaba atya? How is he going to go through this? Anaayitawo atya? How is he going to go through this? Naye bw'obeera n'okukkiriza But when you have faith, n'oli eyali agadde okuzzaamu amaanyi, even the other person that would have loved to encourage you kale ajja kukkiriza ku lulwo. will also get courage because of you. Mukama yeebazibwe. Praise be to N'akabawa God. bimeka ebyo? How many things have I given you? Bimeka? Bisatu. Nze ndi musomesa ate ataasoma busomesa. 3. I'm a teacher who didn't train as a teacher. Naye ate nga ndi musomesa. Wezzeemu amaanyi. Please encourage yourself. Osomako ku Luka 22:32 awo. Have you ever read Luke 22:32? Olwo ekigambo ekinnyumira awo. There is a word that I enjoy there. Naye nze nkusabidde okukkiriza kuleme okuddirira. Naawe bw'omalanga okukyuka onywezenga baganda bo. But I've prayed for you that your faith may not fail. And when you have turned again, strengthen your brothers. Okukkiriza kuleme okukola ky'okukyuka. That your faith may not fail. Kubanga bwe kukyuka. Because if it changes, Oba tokyalina kukkiriza. Oba tolina kukkiriza nti kukyuse. you will no longer have faith because it has changed. Naye okukkiriza kwabwe kubeera nga kwa maanyi. But if your faith is strong, N'okyukira ddala n'obeera n'okukkiriza okw'amaanyi. and you turn and have great faith, Naawe onyweza baganda bo mu kukkiriza. you can strengthen others in faith. Mukama mulungi. God is good. Tobeera era mu kino mu decision making, Era mu kukola okusalawo, don't be a critic. Onoosaasira. tobeera muntu anenya nnyo abalala akwata abalala ensobi. Aha, ko kenyini ke mbadde neetaaga. Tobeera ng'oli awo okwata balala nsobi. Don't criticize others. Kati ekyasazeewo kyaki? Kati ekyo lwaki akikoze? Nedda. You say, why has he decided to do that? Why has he decided that? No. Tobeera ng'okwata bukwasi bantu nsobi. Don't be that. Don't be a person that's only looking at other people's mistakes. Mukama mulungi. God is good. Biki by'olina okumanya
nga kukola ki nagambye something we need to know when making decisions. ekintu ky'olina okumanya ebintu by'olina okumanya ng'ogenda okukola okusalawo. Olina okumanya n'ekirala nti buli kimu oba there is a reason for everything and a lesson in all things. Olina n'okumanya nti waliwo ekyokuyiga mu buli kintu kyonna. And there is a reason for everything Waliwo ensonga oba eya buli kimu and a lesson in all things. ate waliwo ekyokuyiga mu buli kintu. Wow. Decision making gye tuliko Tuli kukola okusalawo ate mu kunoonya Mukama. nga tunoonya Mukama. Ekirala, always remember that his way is better than our ways. Era jjukiranga bulijjo nti ekkubo lye lisukkuluma oba lisingawo nnyo ku makubo gaffe. Hallelujah. Amen. Nga tonasalawo kyakukola ekyo kimanye Before you decide what to do, I want you to know nti ekkubo lye that his way lisinga amakubo ffe ge tumanyi. is higher than the ways that we know. Tulina omusomi omulungi ow'Oluganda ansingako kokko. Asobola okusomako mu Samwiri ekyokubiri Samwiri ekyokubiri, Second Psalms chapter 2. 2 Samuel chapter 2. Second Samuel, chapter 2. Samwiri ekyokubiri essula ey'okubiri olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu. Samwiri ekyokubiri olunyiri olw'omukaaga. Era nno Mukama balagenga ekisa n'amazima, nange ndibasasula ekisa kino kubanga mwakola ekigambo ekirungi. Kale n'emikono gyammwe gibe n'amaanyi era mube bazira, kubanga Sawulo mukama wammwe afudde, era ennyumba ya Yuda banfuseeko amafuta okuba kabaka waabwe. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Mukama mulungi God is good. ekiseera kyonna. Mulungi. Wow. Ekirala kyembadde neetaaga wano ekirala naye kale katwogene kino. Manya nti his will is beyond our will. Tegeera nti okwagala kwe kuli waggulu w'okwagala kwaffe. Okwagala kwe kuli waggulu kiddemu. His will is above our will. Okay, kati katusooke tudde wali ekigambo kinabadde neetaaga badde Samwiri ekisooka olwokubiri 6:7. I'm sorry. Samwiri ekisooka essula 2 olw'omukaaga n'omusanvu. Twavudde wali nti there is a reason for everything. No, twavudde wali nti always remember that his way is better than our ways. Amen. Kati Samwiri ekisooka 2 olw'omukaaga. Mukama atta ate n'alamya, aserengesa emagombe ate n'abajjayo. Mukama ayavoowaza ate n'agaggawaza, atoowaza ate n'agulumiza. nkijje wano by'olina okutegeera mu decision making. I'm looking at what you have to know before you make a decision. Nti ojjukiranga nti ekkubo lye lisinga amakubo gaffe. That always remember that his way is greater than our way. Kati lwaki ye aba atta Why does he kill? naye nga byonna bisigala nga ye? But he remains God. Atta ate n'alamya. He kills and brings to life. Kati ekkubo lye lisinga agaffe ge tukola ki ge tulowooza nti And malungi. his way is greater than our ways that we may think of. Aserengesa mu magombe n'alinyisa okuvaayo. He brings down to Sheol and raises up. Kati mu decision making olina okumanya nti byonna mwebiri. Ng'okola okusalawo olina okumanya nti ebyo byonna mwebiri. Atta ate n'alamya.
He kills and gives life. bameka bali bakozeko business? How many of you have ever done business? Mukama mulungi. Bameka bali bakozeko business ate neefa? How many have ever started a business and it fails? Mukama mulungi. God is good. Kati okimanyi nti ayinza okukuwa business ate nga nekiva mu ye okugitta ate nekiva mu ye okugiramya. Ekyo wali okigendereddeko? Have you ever known that it can be from him that your business fails, and again from him that it comes back to life? Kati mu buli mbeera asigala nga ye Mukama. So in every situation, he remains Lord. Aserengesa mu magombe n'alinyisa okuvaayo. He takes down to Sheol and brings one out of there. Kale ne weebuuza lwaki ate asooka kunteeka magombe. And then you ask a question, why does he first take someone to Sheol? Waliwo embeera gy'obeeramu ddala ng'olaba oli magombe. There are some situations that you go through and you're really like someone under the grave. Ddala ng'oli eyo wansi ddala mu magombe kumpi n'ettaka baali kuteekako. When you are down in a grave and even earth has been put back on you. Beba bizinesi yo nga yaziikibwa eri magombe. When your business has been buried. Bweba baana nga bakabya ng'olaba ddala bali magombe. If there are children that are making you cry when you see they are like under the grave. Naye ate kikwewuunyisa aserengesa magombe ate n'alinyisa okuvaayo. But the amazing thing is that he's the one that takes to Sheol and then raises someone from there. Mukama ayavuwaza era agaggawaza. He can make poor and make rich. Bino by'olina okumanya. These are things that you have to know ng'okola okusalawo. when you are making a decision. Nti waliyo n'okwavuwala. There is even getting poor. Mukama yennyini asobola okunjavuwaza. God himself can make you poor. Ate yennyini asobola okungaggawaza. And the same God can make you rich. Ate ojja kumubuuza ekibuuzo lwaki osoose kunjavuwaza. And you can't ask, why have you first made me poor? Obanga waliko omugagga ate n'akwavuwaza. Or if you have ever been rich and then he made you poor. Ye ng'abikoze olw'ekigendererwa kye. But when he has done that for his purposes, ayavuwaza ate n'agaggawaza. he makes poor and makes rich. Assa wansi era n'agulumiza. He brings low and he exalts. Asobola okukussa wansi nga ye Mukama nga bw'ayagala. He can bring you down according to his will. Ate era ye yennyini n'akugulumiza. And he can again exalt you himself. Oyo asigala nga ye Mukama. And he remains Lord. Ate era ayimusa abaavu okubajja mu nfuufu. He can raise the poor from the dust. Olwo lwa munaana era ate asitula abeetaaga okubajja mu lubungo. And he can raise them up that need his hand to be raised. Okubatuuza awamu n'abalangira. And makes them sit with the Kale princess. byonna ng'obyewuunya. They are all amazing things. Naye nga kiva ku ki tuvudde wali nti biki by'olina okumanya nga tonnasalawo oba ng'ogenda kusalawo. We are basing on the statement, what do you need to know before you make a decision? Omutwe tugise decision making. The theme is decision making. His will is beyond our will. Okwagala kwe kuli waggulu w'okwagala kwaffe. Ekyo tukyerabira. Don't forget it. Ne bw'oba oyita mu bino byonna byonna. Even when you're going through all this, asigala nga akwagala. you remain his beloved. Era asigala nga ye Mukama. And he remains Lord. Ye bw'atyo aba asazeewo. That's how he has decided okukuyisa eyo. to take you through that way. Ate tewali gyakutwala nga tamanyi nti ojja kuyitawo. And there is no place he will take you when he does not know that you will go through it. Ekirala ky'olina okumanya. The other thing that you need to know, Teeka obwesigwa bwo bwonna bwonna mu Mukama. put all your trust in the Lord. Obwesigwa bwo bujje mu mwana w'omuntu. Take your trust away from men Buteeke mu Mukama. and put it in the Lord. Ekirala ky'olina okumanya. Another thing that you need to know, Nti era kankyogere mu Luzungu. Always remind yourself that you are wearing the full arm of God and that stuff is heavy. bulijjo kijjukirenga nti oyambadde ebyokulwanyisa bya Katonda. Kadde mu bulungi tebakategedde. Jjukiranga bulijjo nti oyambadde ebyokulwanyisa bya Katonda. Full armor. Ebyokulwanyisa bya Katonda byonna.
obyambadde, you're dressed with that armor. and that stuff is heavy bannange. Ate bizitowa. Bannange nze ndabyeko ab'amagye oba mwe mufubutuka wa simanyi naye nze gye nfubutuka waliyo ab'amagye. Bannange batambula bambadde emmundu. I always meet soldiers and I find them with their guns, Nga ziriko n'amasasi, abalala bambala n'ebijegere bye biti biri masasi. with magazines, Ng'alaba yambadde ekyokulwanyisa eky'amaanyi. and they feel they are carrying some great armor. Bameka bali babalabyeko. How many have ever met such people? Kati njagala weeteeke mu kifaananyi bwe kiti. I want you to put yourself in such an Oyo image. omusajja bw'akyambadde bw'atyo. Just like that soldier has that Ate armor, ekikyo kisingako nnyo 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 nnyo. yours is far greater, Kubanga ekyoyambadde kyo kya bwakatonda. because what you are having on is divine. Kaakati tudda wali nga tonnakola kusalawo mmanya. Obanga ogenda kusalawo nti nze nina kye nnyambadde eky'amaanyi. So please remember, before you make any one decision, that you have a certain armor that is so powerful. Mukama mulungi. God is good. Kati olyoke oyingire mu kusaba bulungi. And then enter into prayer. Ogambe nina kye nnyambadde eky'amaanyi. When you remember, I have something that is on me that's powerful. Bwe kiba kyambalo kya kulwana ekyange ky'amaanyi. If it is armory, it is so powerful. Bw'otunulira omusirikale, When you look at a soldier, bannange bali bambala. there is a way they Nze dress. mbeetegereza. I look at them carefully. Ne ntunulira enkofiira, You look at the cap, ne ntunulira kino, you look at what they put, ne ntunulira empale, you look at the pair of trousers, n'omusipi, you look at the belt, engato yokka, you look at the kind of shoe, ne sokisi ziri zonna ziba zifaanana kkala eno, the kind of socks, they are all of the same color. ne vesti munda efaanana kkala ey'okungulu eno. Vesti Even the color of the inner wear is similar to what is on the top. ayambalidde ddala, When they are fully dressed up, n'akwata emmundu, and then carries the gun, n'ateekako ag'amasasi, and then puts the magazines. balina n'ensawo gye baweeka ku mugongo. They also have a bag they carry by the Nayo back. ya kkala y'ab'amagye. It's also having the same color as Eyo the rest. ensawo erimu ebintu. That bag has things. Waliwo gwe nalaba ensawo namulaba ng'agifukulula ng'erimu akafaaliso. One time I saw one open it and it had a Naye mattress. wano tewaliwo yali w'amagye. Do we have any soldier here? Temwagala kweyogerako. Mulimu ekikopo kye, mulimu ekyanyweramu, mulimu biki mu nsawo mulimu ebintu bingi. You find in the bag there are so many things, a cup and so many other things. Bwe bamugambira nti hey, The moment they tell him, please, let's move, nti lutalo, it's time for war. tamangamanga kunoonya eri abajjudde. He doesn't look around for anything because he's already packed. Kyengezaako okugamba mulokole. What I'm telling you, Christian, Ate gwe ojjudde nnyo for you are much more fully packed. kubanga ky'oyambadde Because what you're dressed with, bwe kiba nga ddala kituufu kyekyo ky'oyambadde, if that is how you're really dressed, nga toze kuyisa bivvulu, when you've not come to pretend, nga teweeyita bweyisa erinnya nti mulokole, when you don't just have a name, just name Christian, ekyambalo kyambadde ky'amaanyi okusinga ky'otunako eky'ab'amagye. the armor that you have with you is much more powerful than that of a soldier. Kikumala okulwana. It is enough for you to fight, Sigamba kulwana mu bikonde, not boxing, okulwana mu ssaala, fighting in prayer, kubanga ky'amaanyi. because it's mighty. N'oliwo omukazi, There is a lady, omukazi mu Bayibuli no yansanyusa nnyo bannange. there is a lady in the Bible that pleased me. Tumusomeko. Let's read about her. Era mu Samwiri muno ekisooka. In 1 Samuel Bw'otandika wano ekisooka ku lunyiriri olusooka, chapter 1 from the first verse, waliwo omukyala gwe bayita Kaana. there is a lady called Hannah. Omukazi ono, This lady, bw'oba osomye Bayibuli bulungi, if you read your Bible carefully, omukazi Kaana, Bayibuli etugamba nti Mukama yaggala olubuto lwe. the Bible says the Lord had closed up her womb. Nga teweerabidde wali nabadde nkugamba atta n'alamya ne weebuuza lwaki akikola, naye byonna abikola kubanga ye Katonda y'amanyi lwaki akikola, ate aba akikola ng'amanyi nti era ojja kiyitamu. Aba akutegekedde enkomerero y'ekyo engeri gy'oli kiyitamu.
Don't forget that verse that he kills and brings to life. He has already prepared how you will go through such a situation. Katonda yaggala olubuto lwa Kaana. God closed the womb of Hannah. Kaana yalina mujja we Penina. She had a co-wife called Penina. Penina ye ng'afukumula baana. For her, she was giving birth to children. Olwa Kaana nga luggale. But Hannah's womb was closed. Kaana nga tazaala. She was barren. Oh. Omukazi nga mugumba. She was barren. Naye ng'obugumba Mukama yabuleese gy'ali. But the barrenness had been brought by God. Kikyengezaako okugamba. What am I trying to tell you? Si lw'ensonga ejja gy'oli ng'ekkaabya amaziga. Not everything that comes to you and causes you to shed tears Sitaani y'aba agireese. that has been brought by Satan. No. Waliwo ebimu Katonda by'atuleetera. There are certain things that God brings to Oba us. nga mbadde nga yaddemukko mu kusaba. Maybe because I've been lazy somewhere at prayer. Nangamba leka ono munyenyenyeenya azuuka atandika okusaba. And let me bring something such that this person can wake up and begin to pray. Oba nga nagaayala mu ngeri yonna yonna ye gy'alaba. Maybe I was lazy at something according to him. Nga kankuleetera ekikukaabya amaziga ogugumuke. He can bring something that makes you shed tears such that you can Siri wake up. maziga genkaaba nti Sitaani y'aba agaleese. Not every kind of tear you shed that is from Satan. Weewaawo ne Sitaani naye ayina g'aleeta. Though Satan can also make some people Naye cry. waliwo Katonda g'aleeta. But there are certain tears when the cause is from God. Okukuyambako, okukugugumuka, okukuzuukusa, okubaako ky'okola. To awaken you, make you rise up such that you can do something. Kaana yasaba. Hannah prayed. Kaana yakaaba amaziga. She cried. Yakaaba ge bayita amaziga. Katusomeyo koko. Let's read it there. Kaana n'asaba n'ayogera nti omutima gwange gujaguliza Mukama, ejjembe lyange ligulumizibwa mu Mukama, akamwa kange kagaziye ku balabe bange, kubanga nsanyukira obulokozi bwo. Tewali mutukuvu. Oh, ndiwa. Endako. Musaasireko. Eri ku chapter 1. Naye maama kyo kiwanvu naye njagala gwe weeyigiriza okusoma Bayibuli gwe weka kuva ku Samwiri ekisooka. The story is in 1 Samuel chapter 1. Ogisome yonna yonna ogimaleyo. Please read the whole chapter. Njagala otegeere omukazi ono. I want you to get to know this lady Otegeere gwe bayita Kaana. and know who is called Hannah. Kiki kye yayitamu. What did she go through? Ye yasaba atya. How did she pray? Ye yasumululwa. Was she delivered? Kubanga ndaba egundi mpanvu nnyo. Because I see there are so many scriptures. Kale kantandikire ku lwokubiri wano. Era yalinawo abakazi babiri, omu erinnya lye nga ye Kaana n'omulala erinnya lye nga ye Penina. Era Penina yalina abaana naye Kaana teyalina baana. Awo omusajja oyo yavanga mu kyalo kye buli mwaka n'alinnya okusinza n'okuweerayo mu Siiro saddaaka eri Mukama ow'eggye. Ne batabani ba Eri bombi, Kofuni ne Efinekansi bakabona eri Mukama baali eyo. Awo olunaku bwe lwatuuka, Erukaana kwe yaweerayo saddaaka n'awa emigabo Penina mukazi we ne batabani be ne bawala be. Naye n'awa Kaana emigabo 2 kubanga yamwagala Kaana, naye Mukama yali aggalidde olubuto lwe. Mujja we n'amusunguwaza nnyo okumweraliikiriza kubanga Mukama yali aggalidde olubuto lwe. Kati Kaana teyasooka kumanya nti Mukama yaggalira olubuto lwe. Hannah at first did not know that the Lord had closed her womb. Ate mujja we n'alyoka amusoomooza. And her rival would torment her. Obamanyi abakazi abo nze zaala abaana g'ozaala ki? For me, I'm giving birth to children. What are you Oli ku bitoli producing? by'emmere, bamanyi oli ku bitoli bya mmere bigenda mu ttooyi, toleeta na mwana biki n'amusunguwaza. Oza Mukama yali acekinga ku busungu bwa Kaana. She was so much provoked, but God wanted to test her anger. Mukama mulungi. Praise be to God. Naye n'awa Kaana mukale.
mujja we n'amusungwaza nnyo okumweraliikiriza kubanga Mukama yali yagalidde olubuto lwe. Awo musajja we bwe yakolanga bw'atyo buli mwaka ye bwe yalinnyanga okugenda mu nnyumba ya Mukama n'amusungwaza bw'atyo kyeyava akaaba amaziga n'agaana okulya. Ani agaana okulya? Kaana. Awo Erukaana musajja we n'amugamba nti, Kaana, okaabira ki? Ekirungi omwami we yali amwagala bambi n'amuzzaamu amaanyi. Okaabira ki? Kiki ekikulobera okulya? N'omutima gwo kiki ekigweraliikiriza? Nze sisinga baana 10 gy'oli obulungi. Ono omwami yali mwami w'amagezi. Mukama yeebazibwe. Amen. Abami mwali badde mwekwirako muga naye temukitegedde. Husbands, you would have clapped for yourself because of those words in verse 8. This husband was encouraging. Omwami yazzaamu omukyala w'amaanyi. A husband that encourages the wife. Ng'agezaako okumulaga ne bw'oba tozadde nze kasita wendi. Ng'agezaako okumulaga ne bw'oba tozadde nze wendi. He tried to show her that even if you don't have children, I'm around with you. Nze sisinga abaana 10 obulungi kwegamba gumira ku nze yadde tozadde. Am I not better than 10 children? Olw'omwenda awo Kaana n'agolokoka nga bamaze okulya mu Siiro era nga bamaze okunywa. Awo Eri kabona yali ng'atudde ku ntebe ye awali omufeeto ogw'omu yeekaalu ya Mukama. N'omwoyo gwe gwali nga gumuluma n'asaba Mukama. Ako ke mbadde njagala, omwoyo gwe nga gumuluma. Omwami yadde amugambye biri sisinga abaana 10 obulungi naye ng'omwoyo gwe gumuluma kubanga mujja we yalina abaana ate ng'amusoomooza. Kaana n'agamba nkole ki? N'agamba leka nsabe Mukama. Kaana n'asaba Mukama. Kaana n'akaaba nnyo amaziga. So under very deep distress, she prayed to the Lord and wept bitterly to the Lord. Wow. Olumu tubeera n'ebitusoomooza. Sometimes we have things that challenge us. Naye n'osaba mbale twabadde ku radio this morning nga ngamba mukwano gange Gloria. Oyinza okugenda mu kusaba naye ng'olina ekikusoomooza naye nga bw'oli ora baba narrakoshi ndara mama narrako naye kati oli akaviri ako yasibye kaaki bannanga ako nga teyanyumye ora mama narrakoshi ndara kati abo oli bw'atuuse liiti kati ora mama narrakoshi ndara baba ndara naye oba nange omukazi oyo atula bubi mu kkanisa kale oba bannange oba yabaaki nabo osaba Mukama ansaasira Mukama neetaagayo kino naye bannange oli walitegeera nti engoye ezo tezimunyumira kaakati ng'oli awo oli mu kkanisa oze mu kusaba naye amaaso otunula butunuzi bw'oli oli eri okanula bukanula ekyo si kyenjogedde ng'otunula butunuzi bw'oti nga kyosaba ng'oli mu kutunula oli ng'oli mu kunyooma oli ng'oli mu kwogera kw'oli nga n'ebyosaba biko tebina gye biraga. There are times when people come into prayer, they come here to pray, but as they pray, they are looking at this and the other, they are looking at how other people are dressed, how the others are praying, and so they are not concentrating at all in their prayer. Hallelujah. Amen. Neetaaga oba weetaaga ojje mu kusaba nga weewaddeyo nti ozze kusaba. But if you're coming into prayer, you must come and dedicate yourself into the prayer sessions. Nga wasazeewo nti ojja kusaba. If you decided that you were coming to pray, waliwo abantu nejja ku kanisa nabadde nga mbeera Gloria ennaku zino yafuuka new chapter anti akola ku Mukama yabikola erinnya yafuuka new chapter. Nabadde mugamba sitaani asobola okukuganya n'otuuka ku kkanisa obudde abakano gamba ngenze kusaba n'akuganya n'otuuka ku kkanisa naye n'otakola ki ekikuleese ku kkanisa. there are times when Satan can allow you to come to church for prayer, but you come here and he does not allow you to do prayer. Yitirawo ku kkanisa He allows you, you pass by church. yitirayo gendayo Please go, Satan says. naye nga takuganyiza kukola ky'oteekeddwa kukola. But when he has not allowed you to do what you're supposed to do there, Osajja nasanze abaana awo there are some children I found. leka mboogereko ndaba mwe mutuleetera okwogera. I will speak about you, even if you're here. Bavudde bano bavubuka baffe bano abamu si be bano ababaddewo olwaleero naye abamu Some of our youth here in church, batudde awo awali generator eyali awo basatu they were seated near that place where the generator used to be. There were 3. banyumya baseka. They were having a conversation and laughing. Bishop ngali wano ku lanchi awo And Bishop was here for lunch hour. ne mbagamba baanamu And I told them, youth, waki singa nze abadde ku kituuti maybe if it were me at the pulpit, kyalinyumya nnyo ne mutula wano ne museka nga bwe muli ku masimu gamwe ne museka. maybe it would be okay for you to be here and converse as you laugh. Naye Bishop
But when bishop is at pulpit, lunch hour yino ali ku kituutya ekigambo kiwulira during the lunch hour preaching the word, naye ng'abaganyiza muyitewoko but the devil has allowed, please pass by church. obudde obwengano bagiyita batya eno eyo gye bakuba bwe bunaatuuka kugenda okube ebyo ebyuma obudde bunaatuuka oba ogenda okuba ebyuma onoogenda okube naye tosaba. When time comes to play the instruments, you'll go and play the instruments, but please don't be involved in the prayer. naye yitirayoko nga tebalina anyway kakati mboogeddeko I've talked about them. Kamboogereko nkugambye sitaani asobola okuganya n'otuuka ku kanisa naye n'atakuganya kukola kyotekedwa kukola ku kanisa. Satan can allow you to come to church, but does not allow you to do what you ought to do in church. Mukama mulungi. Praise be to God. Nakumye ku lwokumeka ani abadde agoberera Verse 10. wangi Tumazeeko 10. lwakumeka Tumazeeko olw'ekumi. olw'okumi lumaze webale nnyo oli mu kirasi n'akaaba nnyo amaziga kati olw'ekumi n'olumu ne yeeyama obweyamu n'ayogera nti ayi mukama ow'eggye olwo mu kusaba ne mu kukaaba amaziga ye n'agatako ekikolwa ekirala. He had seen another ingredient in her prayer and weeping. naawe tekikulema kugattako ekikolwa ekirala. It is not bad for you to do a similar thing and add in some ingredient in your prayer. osobola okuwaayo okusaba You can make a vow in your prayer n'okaabirira mukama and you weep to the Lord n'oteekako n'obweyamu and even make a vow n'oteekako obweyamu and you make a vow. ne yeeyama obweyamu n'ayogera nti ayi mukama ow'eggye bw'oliba ng'otunuulidde ennaku omuzaana wo zaalabye omuzaana wo zaalabye nga talina mwana nga mujja wamusoomooza mujja amuduulira ludda kwegamba amusekerera ebyo byonna ekigambo ekyo kirimu ebintu bingi. Ennaku omuzaana wo zaalabye n'ongijjukira n'oteerabira muzaana wo naye n'owa omuzaana wo omwana ow'obulenzi awo ndimuwa mukama ennaku zonna ez'omulamu bwe so n'akamwano tekaliyita mu mutwe gwe. Amen. Ow'oluzungu Those in goberera. English, verse 11. Mukama yeebazibwe Amen. weebale kujja kusaba wiiki yonna. Thank you for coming for this bameka prayer abaddewo week. wiiki yonna? Wow. Bameka abaze olwaleero? How many have come today and you have not been here the other bameka days? abadde baddewo lumu bbiri ssatu? How about those that have been on and Enna off? mukama abawa omukisa. May God bless Kati you. gwe omanyi lwaki wazze okusaba? It's you that knows why you came for Wange prayer. ne wiiki yawuliddwako okusaba. Because this week was set aside for Gwe prayer. omanyi ekikuleese. Gwe omanyi ekikuleese. It's you that knows what has brought you. Waliwo agamba kangende bugenzi mu mugendo kubanga batugambye tusabe naye sirina kindeese sirina kyensabira. There are some people that just come because they said, you please, you come, but when he has no purpose in prayer. Bagamba kangende ndaba abasaba oba nange nayigireyo okusaba. Someone says, let me go and look at the people praying. Maybe I will also learn how to pray. Naye ate waliwo eyazze wano ng'alina ensonga emuleese. But there's someone that came here with a reason. Bameka kumwagamba nti nze nina ensonga eyandeese. How many say, I came because of a Meekubireko reason? mu ngalo. Clap for yourself, please. Kati yazze ng'olina ensonga eyakuleese okusaba. If you came with a reason, Nga wazze ng'olina ensonga ey'okunoonya Mukama. you came with a reason why you have to seek the Lord. Saba nga totunulidde neyibawo. When you are not looking at your neighbor, Saba nga totunulidde mulala yenna. pray when you're not looking at any other person. Ebirowoozo bisooka obisangulemu kakikya yenna yenna osooka oweeyo mu maaso ga Mukama. Take away all kind of evil thoughts in your mind and then give your mind to the Lord. Bw'owulira okukaaba kaaba ova ku oyo akuliraanye kaaba. If you feel like crying to the Lord, please do so. Don't mind about who is next to you. Gw'omanyi ekikuleese. It's you that knows why you've come. Kasita ogambye olina ekikuleese. The good thing you've said, you have a reason for coming. Tewali akukase. No one has forced you. Waliwo be bakaka. There are people that are forced. Manyi wano ku kyaki waliwo abalala bali eyo. There are some people outside there, not here in church. Eno kyaki tebeeramu bantu bano bokka.
kyaki yaffe tebeeramu ffeffekka abali wano. This church does not have only us here. Kyaki yaffe erina abantu bangi, Our church has so many people, naye si bonna nti basobodde okujja, but not all of them have been able to naye come. gwoze wano lwa kigendererwa. But you've been able to come because of a reason. Abalala babeera batambulatambula ebweru eyo. There are some people who move around outside. Kati ndowooza n'amawoteeri bagaggala, abalala bajja wano okukola appointments zaabwe kusinkana kudeetingira wano. Others come to do dating from here. Tulatula buli kasonda n'atudde wano, n'atudde wali, n'atudde wali, kwegamba. Ffe tulina akazikizazikiza akalungi. Abaana You find someone seated in one position, changes to another, goes to another place, and there are some dark places around. abalala batulawalula awantu olw'obubi, kubaako gwe bateeseza obubi. Abalala batuula mu bifo eby'enjawulo okubaako gwe bateeseza obubi. Some people come and sit in such positions, but when they are planning evil for others. Naye gwe tegeera ki ekyakuleese. But please know the reason why you've come. Manya ki ekyakuleese. Know the reason why you've come, Okiteeke mu nkole kye kyakuleese. such that you do exactly according to why you have come. Weeweeyo mu maaso ga Mukama ku lw'ekyo ekyakuleese. Dedicate yourself before the Lord because of that reason why you came. Ate si lwaleero lwokka naye banaateekangawo okusaba, banayitanga okusaba. Oba bonoowuliranga nti oyagala kusaba, kolange kye kikuleese. Not only today, but whenever they declare that there is prayer, please always come and do exactly what you ought to do. Kyaki twagifuula meeting point. We made the church a meeting place. Abasinga obungi bafuka tusinkane ku church. Some people tell others, let's meet at church. So si kusaba naye meeting zaabwe ez'enjawulo. Not to come for prayer, but to have their other meetings. Naye tegeera ki ekikuleeta. Tegeera ki ekikuleeta. But know the reason why you come here. Bw'osaba bw'okaabira Mukama osobola okuteekako obweyamo ng'omukazi ono bwe yakola. When you pray and cry to the Lord, you can also add a pledge or a vow to the Lord. Omukazi yakola obweyamo She made a vow kusinziira ki kye yali ayitamu. according to what she was going through. Yamanyi kye yali ayitamu Only her knows what she was going through ng'olubuto lwe luggaddwa when her womb had been closed ate nga mujja we yaasindika baana. and her rival was giving birth to children. Yamanyi amaziga ge yakaaba. She knows the kind of tears she shed. Kati g'oyinza ogamba bannange nkitegeera kye yayitamu, tokitegeera toddangayo n'agamba muntu nti bannange ne kyoyitamu nkitegeera. Tolina kintu kya mulala kyonna kyonna ky'otegeera. Tegeeranga ekikyo mukwano gwange. Never tell someone that you understand what they are going through. You only understand what you're going through, but not that other person. Bannange nkitegeera. Kiriwa ky'otegeera? Many people say, I understand what you're going through. You don't. Ekyani ky'otegeera? Whose kind of situation do you understand? Weefudde Katonda. Are you God? Katonda y'ategeera ekyange, y'ategeera ekikyo. It is only God that gets to know what I'm going through and what another person is going Naawe through. ekyo kitegeere wekka ne Katonda wo. You also understand what you're going through yourself. Kale nange nayitamu mu kintu ekyo bwekito, naawe nkitegeera ky'oyitamu. Ekikyo kyali kirala n'ekyange kirala. Sometimes you can tell someone, I have ever gone through such a situation. I understand it. Your situation was different, not the same. Nze ne bw'ofuula taata wo, kaakati nze sulaga banange nkitegeera, naye manyi nange taata wange naye yafa. Banange alani nkitegeera ky'oyitamu, sikitegeera. Ekya taata wo nze simanyi relationship yo ne taata wo, nze yange yali yange endala nnyo. Kati nange simanyi nti baneeyo nayo yenkana eyange ebyo biba bibyo n'ekitaawo, sobola kugamba banange nkitegeera. Era tukendeezanga n'ebigambo bye twogera oli ng'ali mu bulumi. Even when you lose your father, just as I lost mine, your situation is so different from mine, and I cannot say that I understand what you're going through because I also lost a father. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Tegeera ensonga yo ne Katonda wo. Understand your situation together with your God. Kimutegeeze kubanga y'agitegeera. And let him know about it because he understands it better. Nze nakizuulidde ddala tewali muntu asobola kutegeera ensonga ya munne gy'ayitamu. I discovered it so well, no other person can understand another person's situation. Taliiyo. There is no one. Ogezako kumulumirwako bambi ng'olabye. Naye tosobola kutuuka wali waawulira. You can just say sorry about that, but you cannot really understand that very situation as that person is going through it. 12 awo olwatuuka bwe yeeyongera okusaba mu maaso ga Mukama, Eri ne yeekaanya akamwa ke, ndowooza n'abikuba byawuli ono byasaba. Era Kaana yayogera mu mwoyo gwe, emimwa gye gyatobera, naye eddoboozi lye teryawulikika. Eri kyeyava alowooza nti atamidde.
eri n'amugamba nti olituusaawa okutamiiranga wejjeeko omwenge gwo. Omanyi osobola okubeera mu mbeera oli n'agamba onoono atamidde omwenge, oli agudde eddalu, gw'omanyi ky'oyitamu. Akuyita mutamiivu, akuyita muguwa ddalu. Tolaba nk'abantu abatambula nga boogera bokka. Bananga abantu boogera bokka. Nali ŋŋamba bana bano omuntu lwaki ayogera bokka. Naye nange kyatuukako tandika okwogera nzekka. Kyantuukakokko ne njogera nzekka, ne bankubira essimu ne ngikwata, ne tumaliriza bannange, ne ntandika essimu n'esigala wano, ne nkola emirimu ng'essimu eri wano. There are times when a situation can be so tough on you and even begin speaking to yourself and people may not understand you. Nga balowooza ogudde eddalo. They may think you're mad. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Bambi yali tatamidde. So she wasn't drunk. Oli yamuyita mutamiivu naye nga ye yali asaba yamanyi. Maliwo okusaba n'osinda n'owulira nga ddala n'ebigambo kumpi bikuweddeko, kati oli awo kwegamba nga gw'omanyi ky'oli. There are times when you can pray and even lose words, just like this lady prayed and they thought she was drunk. 15 Kana n'addamu n'ayogera nti nedda mukama wange, nze ndi mukazi alina omwoyo ogunakuwadde, sinywedde mwenge newaakubadde ekitamiiza, naye nfuuse ebiri mu mmeeme yange mu maaso ga Mukama. Kaana obadde bayita omutamiivu agamba si mwenge bannange, si mwenge. Kati kisinza buzito n'obugazi n'obunene bw'ekintu ky'oyitamu. N'ogamba kanfuke emmeeme yange mu maaso ga Mukama. Bajja gamba naye gundi oba yabadde atya, oba yatamidde, naye gw'omanyi obuzito bw'owulira. So the way you pray and your prayer style depends on how hard the situation that you're going through and the burden that you feel upon your heart. Toyita muzaana wo muwala wa Beriyali, kubanga mu kwemulugunya kwange kusukiridde ne mu kunyiiga kwange mwe nnyimye okwogera okutuusa kaakano. Awo Eri n'addamu n'ayogera nti genda mirembe era Katonda wa Isirayiri akuwe ebyo by'omusabye. N'ayogera nti omuzaana wo alabe ekisa mu maaso go. Awo omukazi ne yeddirayo n'alya amaaso ge ne gatta tokooterera lwakubiri. Awo ne bagolokoka enkya ne makya ne basinza mu maaso ga Mukama, ne baddayo eka ne batuuka mu nnyumba yaabwe mu Laama. Erukaana n'amanya Kaana mukazi we, Mukama n'amujjukira. Awo olwatuuka ebiro bwe byatuuka, Kaana n'aba olubuto, n'azaala omwana wa bulenzi, n'amutuuma erinnya lye Samwiri, nti kubanga namusaba eri Mukama. Amen. Those with English, you can follow. We are in 1 Samuel chapter 1. We have read up to verse 20. Mukazi wattu, musajja wattu, ono yafuna olubuto. She reached a time and Naye conceived. nga Mukama yali amaze okuggala olubuto lwe. But God had closed her womb. Naye olubuto kyava ku kyokulufuna. But how did she come to conceive? Yasaba Mukama. She prayed to God. Yakaabirira Mukama. She wept before the Lord. Namuyitako n'omutamiivu olw'okubanga yayogera n'ebigambo kumpi ne biggwayo n'abanga kati ali awo. They even called her a drunken woman because of the way she was praying. Naye okuyita mu kukaabirira Mukama. But through crying to the Lord n'okusaba Mukama nga yeewaddeyo n'omutima gwe gwonna. and praying to God with all her heart dedicated to God, Nga tetutunuulidde embeera ya mulala naye nga tunuulira yiye. not looking at any other body's situation but her situation. Embeera yo n'agiteeka mu maaso ga Mukama. The situation brought her before the Lord. Ng'ateeseko n'obweyamu. She even made a vow. Mukama yamujjukira. God remembered her. Mukama yamujjukira. God remembered her. Mukazi gwe nga Mukama asobola okukujjukira. You lady, God can remember you. Tegeeze manyi Mukama asobola okunzijjukira. God can remember me. Musajja gwe Mukama asobola okukujjukira. You gentleman, God can remember you. Watekikiriza nze manyi Mukama asobola okunzijjukira. If you don't believe, for me I know God can remember me. Ebingi Mukama byemulabiddeko nga mulaba mu maaso gange ng'atambuza bigere. There are two things I've seen God walk on feet before Kati me. embeera yonna bwebeze mu maaso gange. So whenever any situation comes before me, Ntera okumujjukiza. I remind him, Gwe yakola kiri. the one that did the other thing, Okyali omu.
you're still God. ne kaakati osobola okukola na kino. Even today you can work on Eno this. embeera enkanga bukanzi, This situation is just scaring eno me. embeera eyagala kunzuukusa. It wants just to discourage Oba me. oli awo mbadde mugayaavu, Maybe I've been lazy. oba oli awo mbadde mugayaavu mu kusaba, Maybe I've been lazy in prayer. oba oli awo mbadde mukazi omusirusiru, Maybe I've been foolish oba oli somewhere. awo mbadde maama omusirusiru. Maybe I've been a bad mother. Kati eno embeera ezze kunzuukusa. So that's why the situation has come to awaken me. Si buli mbeera nti eva wa Sitaani. Not every situation comes from the Nja Satan. kukiddamu. I'll repeat it. Weewaawo ne Sitaani erina embeera gy'aleeta, There are certain situations that the devil can bring, naye waliwo embeera eva ewa Katonda. but there are some situations that come Ng'ono from God. omukazi ye yava wa Katonda. For this lady, it came from God. Kati n'amugamba leka kutunulira mujjawo nga bw'azadde omwana n'okumukwatirwa obujja, zuukuka osabe. So God gave children to her rival such that she can wake up and pray. Mukama agezaako okumugamba totunuulira oli nakumukwatirwa bujja. God is trying to tell her, don't look at your rival. Saba bibyo Mukama, bwe saba nja kukujjukira. Please do pray, I will remember you. Amazima gali nti Mukama yamujjukira. The fact is, God remembered Mukama her. yamujjukira. God remembered her. Ngambye Mukama yamujjukira. God remembered her. Mukama yamujjukira. God remembered her. Kati gwe simanyi kye weetaaga. I don't know what you need. Nze njagala kukuza mumanyi nti asobola okukujjukira. I want to encourage you, he can Kale remember bw'oba you. tekituutenza asobola okunzijjukira. If he can remember me, Natandise wali ne ŋŋamba nti bw'oba teweezizzaamu maanyi omulala tajja gakuzzaamu. Kati gweoba tokitutte nze kankitwale nti asobola okunzijjukira. if you don't take it, you need to encourage yourself. If you don't take it, I want to encourage you, God can remember you. Sorry Wilson, nkutwala ku spirize bingi bye neetaaga, There are many things that I need. bingi bye nkabiridde Mukama nga sinaba kubifuna, There are many things I've cried to God and I've not received. bingi ebinkaabizza amaziga. There are so many things that have made me Nze shed banange tears. ndi mukaabi. I'm also a person that can Oba cry. ndaba omulala ng'akaba ne ntandikirawo kaba nga simubuuza na kubuuza obadde ki. Kasita nnengera ezziga ly'omuntu nange nga nkaaba. Mubuuza luvannyuma nti wabadde ki. If I Kati oba can nkaabirako omulala cry, ate olwo nze nga kigudde ku nze. if I can cry because I've seen another person cry, how about if it happens to me? Tonkaabiranga mu maaso kubanga nze ntandika kaaba nga sinaba kutegeera ki kikukaabya. So don't cry before me, because once I look at you, I can also shed tears even before I know the reason why you're crying. Nkitegeera luvannyuma. I will understand it later. Naye tubeeko embeera gye tukaabira nga tukaabirira Mukama. But there are situations where we need to cry to Nga tubaako God. bye tweyambula, tubaako bye tumusaba nga tukaabirira ye. When there are certain things that we put off as we cry to God, Njagala tusabe. I want us to pray. Ng'omukazi ono bwe yakaabirira Mukama. Like this lady cried to the Ne Lord. weewaayo mu maaso ga Mukama. And you dedicate yourself to God. N'asaba nga bw'akaaba. And she prayed as she wept. Njagala nze kye mba nkola naawe ky'oba okola. I want what she did, and you do the same. Tuyigeko okukaabirira Mukama. That we learn to cry to the Lord. Tokaaba lwa kajanja. Don't cry with pride. Lye nali nkaabyeko amaziga ag'akajanja. I've ever shed tears, crocodile tears, Wano mu kkanisa wennyini here in church, nga nkwatira Bishop ekisa. because I was sorry about Bishop. Bishop ng'akaaba, banange yakaabako wano waliwo be yakaaba nga omuntu w'omuntu okuzaalibwa buno omusajja wa Katonda yalinga akaaba mu kiseera nga akaaba bayoga tetubitegeera ate era bw'agamba banange n'abaneetolodde ebyenjoga tebantegeera nga mutuufu tewali amutegeera natuulanga wali ne ngamba bambi tebamutegeera nze kamukaabireko bambi. There are times Nange when Bishop nakaaba. would come here and preach as he cried, and so I would sit around nga and also look at him and tebitegeerekeka cry. by'omuntu w'omudda nga tebitegeerekeka wano nga omuntu w'omudda nga azaalibwa nga tategeerekeka kati ye nga yabitegeera ye babiraze ye kati yatusubira ffenna okuba nga tubitegeera. It is only him that would understand what he was going through. For us, we couldn't understand him. Yakaaba okumala ebbanga wano buli yajjanga wano musajja yakaaba kati nze batudde awo nabo bambi nabo ndaba tebamutegeererako ddala ate bo tebalina n'amaziga agaabwe amaaso makalu bwe gati konze wamaka nkukaabireko. So when I would see him cry, Tebakutegeera nange sikutegeera fena musajja batunga olabye anti nga amaziga ge nga mangi bambi namukaabirako naye nga nkaabira nga sibitegeera byenkaaba. so I also used to cry because I would see Bishop cry here, but I wouldn't understand why he was crying, but I would also just cry over there. Banange nakaaba I cried. amaziga I cried. I shed tears. naye nga nkaabira ki
But crying for what? nze nga sibitegeera I didn't naye understand it. olw'okuba bambi akaaba But because he was ate nga crying, mwagala nnyo and yet I loved him bana so nenga much. njagala musumba wange I loved my pastor. kati ate okukaaba bambi n'ateekako n'ogamba abanetolole tebantegeera kale nga bano abasajja bano bamutegeere And I would cry along with him. Why don't people understand my pastor? bamutegeere Let them understand him, balekerawo okukaaba that he will stop crying. yakaaba He cried. naye namukaabirako And I also cried together banange with him. nakaaba I cried. kati kyenvu kyenkugamba tokaaba maziga ga kajanja So don't make crocodile nga tears byokaaba tobitegeera when you don't understand kaaba why you're crying. byotegeera Cry with a reason. gwomanye ekikuleese wano You know why you've come here. yemu katuweeyo maaso ga mukama Please rise up Era as we kikesigala give ezi in the house. n'entono. And these few remaining minutes, okaabire mukama kyekyo kyotegeera ekikuleese wano that you'll cry to the Lord because of that reason you've come. oteeke maaso ga mukama ekyo kyosabidde kyoyagala kyosabira weekend oba kyosabidde olunaku lwaleero ekyo kiteeke maaso ga mukama And you put before God exactly that reason why you've come here. oba tolina maziga tomala galeekaana bireke saba busabi If you have no tears, please don't just shout, but pray. walaba talina maziga There are some people that have no tears. kikaka naye saba Please pray. you need to pray weetaaga kusaba nange neetaaga okusaba I also need to pray. kale gwe atalina kyakusabira sabira nze If you have no prayer items, please pray for me. mwoyo mutukuvu akuluŋŋamya onsabire Let the Holy Spirit lead you that you'll pray for me. nze ndidda wano nkuwa obujulizi And I will come here and testify. kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo leero Kangwe mu mikono gy'Omukama, kangwe mu mikono gyo leero. kangwe mu mikono gyo kabaka kangwe nange mu mikono gyo leero Kangwe mu mikono gy'Omukama, kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo leero ndabye banje abagiguddemu ne bawona kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo taata wange kana yagigwamu yawona kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo leero ndabye abaava bagiguddemu ne bawona kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo taata leero wange abalwadde bagiguddemu ne bawona kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo leero abatalina baana bagiguddemu ne bawona kangwe nange mu mikono gyo nsaasire kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo ntaase kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo taata leero wange kangwe mu mikono gyo nsaasire kangwe nange mu mikono gy'omukama kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono gyo taata leero wange abalina amabanja baguddemu ne bawona kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'omukama kangwe nange mu mikono
kubanga kawungezi k'olwaleero sooka otusaasire Mukama olw'okubanga tubadde tukoze okusalawo okubi. Waliwo omusajja oyo ampuliriza akawungezi k'olwaleero abadde amaliridde okukola okusalawo okubi. Mukama omukyalo oyo musaasire kubanga abadde amaliridde okukola okusalawo okubi, okusala okutalungamizibwa gwe Mukama, naye nga bw'otumye ekigambo ky'amaze okuwona. Waliwo okuwona akawungezi k'olwaleero. Mukama tukwebaza kubanga otuteereddeko olunaku olulungi. Tuno lwe lunaku Mukama lw'okoze akawungezi kano bwe tubanga tetukyasobolera ddala okuddamu overnight Mukama, naye n'otuwa akawungezi akalungi, akawungezi ke tusobola kukoowoola erinnya lyo naawe n'otuwulira. Kano y'essaawa y'otuwadde Mukama, sisobola butekozesa eddakiika zino singa mbadde gwe wanandikoowozeseza zino eddakiika, kubanga jjukira tetulinayo okusaba okwawamu ekiro kwasigala ku online. Kyenva nkusaba muganda wange kozesa obudakiika obutono buno bw'olinawo okoowole Katonda agenda kuwulira. Ono si mwana wa muntu okulimba, bw'atuma ekigambo n'okuwonyaawonya, bw'atuma ekigambo n'okusaasira kubeerawo. Ekisa kye kiwe kiri kimala bumaze okukusisinkanawo w'oli. Gwampuliriza ku radiyo, gwali ku online, kowoola Katonda ekigambo kyo kyogedde nti yasamyanya akamwako naye anaakajuza ebirungi. Yasamyanya akamwako, ekigambo kya Mukama kyogera nti buli mutima gumanye enaku yaagwo, buli mutima gumanye enaku yaagwo. Munange Erukaana teyasobola kutegeera kaana kyayitamu kubanga ekigambo kyogedde nti buli mutima gumanye enaku yaagwo. Kaana yali amanye enaku emuluma, enaku y'obutazaala kyali kifuuse kizibu gyali, naye yakoowoola Mukama. Newankubadde Erukaana yali amwagala nnyo, ono yali tasobola mumalira ekizibu kye, yali tasobola sisinkana ekyetaago kye. Okuddibwamu kwe kwali eri Mukama. Nawe nkugamba olwaleero luno okuddibwamu kwe kuva eri Katonda. Katonda yalina ekyokuddamu sikyogera. Katonda muyinza w'ebintu byonna, yowulira omukyalo oyo, wulira omukyalo oyo ng'akukoowoola, wulira omwami oyo ng'akukoowoola. Ogambye tuleete ensonga zaffe ez'amaanyi gy'oli. Mukama wuliriza omuntu oyo aleese ensonga ze z'amaanyi eri ggwe. Tazigambye baana b'abantu kubanga baana b'abantu emirundi mingi tubabuulidde ebyama byaffe ne bamala n'ebyabasanguza ne babyogera ne tubiwulirira awalala nti gundi yangamba kino. Naye olwaleero Mukama sisinkana buli mutima, sisinkana buli mutima. Ngamba omutima ogukukoowoola aleseyo okukola ebirala byonna. Nagamba n'eddakiika tendinawo yokka, kankoowole Katonda ayinza okunyamba, kankoowole Katonda ayinza okuntaasa, kankoowole Katonda ayinza okunwanira entalo, kankoowole Katonda asobola kunsasulira amabanja, kankoowole Katonda asobola kusangula amaziga gange. Katonda wange ye gwe Katonda asangula amaziga, oli Katonda asirisa abakaaba. Essaawa eno wenjogerera Katonda wange, waliwo omukyala akaaba, waliwo omwami ali mu kukaaba ng'akukaabirira gwe Katonda ayinza omutaasa. Ekigambo kyo tukiwulidde bulungi nti oli Katonda aserengesa emagombe, oli Katonda alinyisa okuva mu magombe, oli Katonda ayavuwaza, oli Katonda agaggawaza. Katonda muyinza w'ebintu byonna, ffenna bwe tukukoowoola buli muntu alina ensonga ye. Waliwo ali mu magombe gwe tosobola kusaba ng'oyo gwe balinyisiza, gwe saba bibyo. Omanyi w'oli, omanyi embeera gy'olimu, muliraanwa wo takimanyi, tasobola kitegeera kubanga aserengeta mu magombe asaba saala ndala. Munanga ali mu kiwonvu eky'okufa ngamba omulwadde, tasobola kusaba ng'oyo aze kwebaza. Kati buli muntu saba nga bw'okubirizibwa mu mutima gwo. Katonda muyinza w'ebintu byonna, nkwegayiridde ku lwoyo aserengeseza emagombe, gw'oserengeseza emagombe. Ngamba kati eyo embeera gy'alimu awulira ng'aserengesa emagombe, naye yo gy'oli Katonda asobola mukoowoola, asobola kuwulira. Koowoola Katonda naye anaakuwulira. Newankubadde oserengeseddwa mu magombe, Katonda awulira. Ye Katonda w'ensozi, ye Katonda w'ebiwonvu, ye Katonda w'ennyanja, ye Katonda w'amayinja amanene, Katonda atalemererwa ng'atandise kola. Bw'ayogera mu kigambo kye ali Katonda atalemererwa, Katonda w'abo bonna balina omubiri, talina kimulema munange, talemererwa ng'atandise kola. Bamuyita
uliro yaze kukwebaza kubanga omulinyisiza n'omujja y'emagombe agamba abadde katonda yanyambye oyo naye mukole bulungi katonda muyize w'ebintu byonna ulira omuntu oyo akukabirira olw'obwavu munanga obwavu buluma okubulwa esente kuluma okubulwa ekyokulya kuluma okubulwa kyonna okolera abaana naye katonda wange tuli wano ku kyoto kino eky'olwaleero eky'olwokutaano fe abakyala n'abami tuli mu kifo kino abali ku online bakukowoola abali ku rediyo bakukowoola abayitawo mukuba bakukowoola awulidde buulizi n'agamba mukama nange nyamba katonda wange nkwegayiridde tuyambe tulokole katonda wange sisinkana omutima ogukutamye ayi kabaka w'abakabaka nkwegayiridde katonda ayinza byonna nkwegayiridde gw'atalemererwa ng'otandise kukola wabeerawo gw'osesensesiko mukama mmanyi bulungi nti omusajja oyo wakukowoola tolwawo oli katonda wambagirawo togenda kola nca ebyaleero abikola leero tomusuubiza lwanca tomusuubiza luli tomusuubiza ekiro tomusuubiza saawa ya 9 mugamba akikole wakati asobola kubanga amaanyi agalina asobolera ddala takeerewa ate takeera ye katonda amuyize w'ebintu byonna agambye nze muyize w'ebintu byonna nze katonda wabo bonna balina omubiri waliwo ekindema ekyabuuziza kibuuzo kati kiri gy'oli gw'okusalawo naye olwaleero luno osobola kola okusalawo kulungi n'omalirira okwasamya akamwako n'okowoola katonda kubanga agambye yasamya nnyo akamwako nange nakajjuza ebirungi lunaku lwakujjuzibwa birungi lunaku lwakasamya akamwa tuli wano ku kyoto kya mukama ono bwe tumukowoola awulira bwe tumuyita katonda addamu esaala tasosola mu baana b'abantu abantu basobola kusosola mukwano gwasobola kusosola omuzadde asobola kusosola abasumba basobola kulekawo naye katonda tasobola kulekawo akuyamba kubanga yakutonda mu kifaananyi kye mu ngeri ye n'olwekyo tasobola kuleka newenkubadde wayonoonye kabirira katonda akusaasire tasala musango ng'abaana b'abantu katonda asonyiwa ayogera mu Zabbuli 13 nti ye katonda asonyiwa ebikolwa byaffe byonna ebitali bya butuukirivu n'awonya endwadde zaffe zonna ayi yesu gwe wayogera n'ogamba nti buli yenna alikowoola erinnya lyo oli muyitaba tukowoola erinnya lya mukama tetukoowadde amannya amalala kubanga amalala gonna tegasobola naye erinnya lya yesu ly'amaanyi erinnya lya yesu bwe tulyatula buli mbeera evunama akawungezi k'olwaleero tumaliridde okowoola erinnya lya mukama okuvunamya buli mbeera vunamya embeera gy'omanyi mu linnya lya yesu eteekwa kuvunama evunama mu linnya lya yesu embeera yevunama buli vivi lifukamira singa mbadde gwe nandikoowodde katonda nandiyisa asobola byonna nandiyisa onaatalemererwa onaavunamya buli kintu avunamya kubanga ajulula n'ensozi nga tezitegadde ye katonda ajulula ensozi nezitegeera ye katonda ajulula ensozi nga tezitegedde ayogedde mu kigambo kye mu Zabbuli 33 okuva ku lunyiriri lw'10 nti ajjawo okuteesa kw'amawanga katonda ajjawo okuteesa kw'amawanga ajjawo okuteesa kw'abalabe bo tebagenda kutuukiriza ekyo tebategese kukola tebagenda kituukiriza kubanga ye katonda ajjawo okuteesa kw'amawanga katonda ajjawo okuteesa kw'abalabe baffe ajjawo okuteesa ebyekika biteesa emizimu giteesa abadogo bateesa abasamize bateesa naye katonda yalayiridde ajjawo okuteesa kw'amawanga katonda muyiza ebintu byonna osobolera ddala okwekunkumulako tuli ku kyoto kya mukama bigwera wano si lunaku lulala lwaleero kubanga ekigambo kyogedde mu bikolwa by'abatumi Petero Pawulo
weyatekwa enkuku kyoto embala sasa nevamu kati wekunkumuleko kubanga yamugonja omukono yaluma omukono nemweripako ekyewalula nekyeripako mukono gwa Petero naye olwaleero naffe tuli mu maaso ga Mukama tuli ku kyoto ky'omuyinza w'ebintu byonna wekunkumuleko enaku wekunkumuleko ekirwadde ekyo